abantu na ITV twagala okubala musako mu linnya lya Mukama waffe olunaku lwa Sande saawa zibeera bbiri wala mu studio za Adonai ITV tubeera butereevu n'omusajja wa Katonda omusumba waffe omusumba Henry Israel Salongo Nyanzi obuweereza obwa Seeta Victory Cathedral Mukono ng'akutuusaako programu ebikolwa by'abatumi era nkusaba weeteeketeeke mmanyi nti obulamu bwote bugenda kusigala kyekimu twanirize omuweereza wa Mukama atwale mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Baramusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu mikwano gyange abatuwuliriza mwenna abatulaba Adonai TV. Baramusa mu linnya lya Mukama waffe mpiti wa musumba Henry Nyanzi wa Seeta Victory Cathedral. Tukuse ne programu yaffe nga bulijjo kibayita ebikolwa by'abatume. Na programu eno enyuma mungi tesobola kusigala kyekimu ogiraba era n'okkiriza Katonda tukkiriza gwe mukwano gwaffe atulaba era tuwuliriza nti Mukama tagenda kuleka kyekimu. Mukama agenda kukolera ebyamagero mulwadde Mukama agenda kuwonya naawe asibiddwa ng'oli mu busibe togenda kusigala kyekimu. Amen. Amen. Yeah. Mukama mulungi. Amina. Programu eno yatandikibwa program online TV abali ebweru mwenna waliwo ekisa tuli Matayo njagala kusoma katono mu kitabo kya Matayo esula 14 Matayo 14 olunyiri lwa 34 kansoma okukatono tutambuze programu yaffe bweyamala olwa 34 luga nti bweyamala okuwunguka ne batuuka ku lunaku ne batuuka ku lukalu olw'e Gennesaret olwa 35 abantu baayo bwe bamumanya okawulira akagamba ako weewaawo bwe bamumanya ne batuma mu nsi eyo yonna eriraanyeewo ne bakola batya mu nsi yonna eyo yonna eriraanyeewo ne bamuleetera bonna abalwadde ne bamwegayirira bakome bukomi ku lukugiro lw'ekyambalo kye bonna abamukomako munansonyiwa naku zino ebifubafuba bingi ne bawonyezebwa ddala ddala enjiri nnungi enjiri nnungi kanjigere ekigambo ekikanta ate ne zino enjiriri nzizudde zirina amakulu mangi okusinziira Mukama kyatugamba bayibuli egamba nti beyamala okuwunguka nagenda ku lukalu Gennesaret yawunguka n'ava mu we yali n'agenda e Gennesaret eyo bwe yatuukayo bayibuli egamba nti bwe bamumanya kati waliwo ekinyosi kigazi bamumanya bwe bamuzuula bwe bamubikkulirwa bwe bategeera nti yazze akati ekigambo ekyo kikulu nnyo y'ensonga lwaki nti bw'odda wansi sitoli nga bw'egamba nti abalwadde bamusaba na busabi nti bakome bukomi ku kyamba baali bangi nnyo naga nti ffe tunaakoma bukomi ku kanzu yo kitumala akati njagala nnyo Mukama okimanyi nti oluusi abantu bano bagenda ne batutawaanya nga ayina omuntu we mulwadde naye nga afosinga mufosinga n'amwegayirira tukwegayiridde kya tugende bakusabire oli yajja n'agamba nti pasita namugambye yaganye naye gwe saba busabi saala ne mugamba nti ekintu kyontuma olinga ankema oba nsabe esaala oli aleme n'okuwona onjogereko nti ne pasita Nyanzi yasaba omulwadde n'atawona omuntu ekitavudde mu ye atakkiriza ffe tusabe busabi saala bikozi gwoyina laavu ekyo nno abalokole nabo bakikozesa naye bakikozesa olw'obutamanyi oba olw'obwa bibi bwe balina eyo si ye enkola ya Katonda bayibuli egamba nti bw'okkiriza okukkiriza kwe kutuwonya bw'onokkiriza Katonda kasitona omuzuula
omuntu n'azuula n'amanya nti bwenaagende wapasanyanze n'ansabira ne bwana nfuwako omukka ne bwana ntunuulira era bwekityo bwe kibeera okuwunyizibwa kw'abaana b'abantu omukazi nga tulina wano omuntu gwe bagenda okutuwa ku sikuliini naye nkyalina testimony omukazi yazaala abaana mukaaga nga bawala bali mukaaga mukaaga yes mukaaga bataano ba mukaaga bataano bataano kimbuzaabuza no anti bangi bali bataano abamu basunya amabeere ababiri nga tazaala mwana mulenzi nakkiriza katonda nagamba nti pasita nyanzibwa nansabira nja kuzaala omwana mulenzi yafunawo n'abamusoomooza nga bamugaa nedda tugenda egindi oyo tajja kusabira kazi najja nabingamba mukansolingi nemugamba nti aa oyo asoomoozezza katonda wange tategeeranga bukyambeera naye tategeeranga nti olina katonda takitegeeranga takimanyi nfuna yes omukazi nemusabira n'atoola olubuto omwana omulenzi nga mwana wa bulenzi omwana n'amuzaala kati jjukira omukazi ono yalina ekizibu kyakulongoosebwa bano abataano bonna nga babalongoosa bulongoosa kakati abasawo ne bamugamba nti ozadde abaana bangi naye kati tugenda kukomya kubanga olina kukoma ku ono naga nti ffe abasawo eryo etteeka tulirina okulaba omukazi nga babadde bamulongoosa ate ng'azadde abaana bangi kubanga oyinza okufa n'olukindo luno okuluddamu okulubaagabaaga tugenda kukomya ne bamukwata ne bamusala enseke yes kati nze teyasooka kumbuulira naye bwe yamala okuzaala omulenzi n'abeera satisfied naga nti oke nebe bansala kati kasita nnafunye omwana omukinomulenzi bw'ajja okuba obujulizi wano mukuwaako obujulizi omwemutu katonda n'aŋŋamba nti akyetaaga omwana omulala aleluya mukama yebazibwe amina nemugamba nti bwati bwayogera mukama ogenda kuzaala omwana omulenzi omulala n'asirika naga naye nsumba tamanyi samugamba nti banzaaoke kama mulungi kanzikirize ngaekigambo kyomusajja wa after all yansabira nenzaala omwana omulenzi balina bawala omukazi n'atoola olubuto olulala ng'enseke bazikola ki bazisala ekigambo kibuuzibwa yanumba nanga nti pasita bansala enseke naye ate nnafunye olubuto kunsa nti anti kigambo mukama ki naye mwana mulenzi nanga naye bwaba muwala nadde nsaba ontegeko emikono akyuke kunsa kyetwasaba kyekirimu okukkiriza okwo kugamba yakkiriza n'okukkiriza n'akufuula kya bulijjo nkyogedde bulungi weewaawo okukkiriza kwe kwamutwala nti bintu kati byakunyumyamu nabunyumya kati nsabira kino kigenda kukola bwekit n'omwana bw'aba muwala akyuke aba ayiseewomu kye bayita okukkiriza akiraba nti kisoboka mu maaso ga mukama eri omusajja wa katonda bweyakolera kiri ekyasooka bweyafunira kiri ekyasooka kati ali mujiya ali mu kyenda ku kikumi oba kikumi ku kikumi kino eri omusumba wange layisi nnyo yes asobola n'okusaba omwana n'akyuka yes kisoboka ndowooza si ndowooza kisoboka kima ekisoboka yes omuntu yenayenayenayenanga afunye ekigambo kya katonda kisoboka nze nemuteekako emikono nemuga nti nga bw'osabye nga bw'okikkiriza kibeere mwana gwe bw'oba muwala beera mulenzi amiina mukama yebazibwe amiina omukazi n'azaala omwana ow'okubiri omulenzi nga baamusala enseke endowooza y'abantu esinga mangu nnyo oyogerera awo noga ndowooza enseke tebaazikutula bulungi naye oba tebaazikutula manye ekigambo kiri kimu yali azaala abaana bawala bwetwasaba n'azaala abaana balenzi wano waliwo owooluganda bamuyita kyangolo abeera kiwanga yali looya yagiranga mukanzuwa okyamujukira yalina mukyala we omwana we yakulira muluseke kati bwe yagenda emulago nebamuga nti omwana akulidde mu luseke wetaaga kulongoosa omusajja lwaleeta ali mukazi we naye yeewunya weewunya agamba nti yali kanisa yagiyitangako naye kino bekyamubakuyisanga bwesazi nga ali wano netusabira omukazi omwana nadda munnabaana bwadda munnabaana naddayo mulaga nti omwana ali munnabaana naye ate kati awo natandika okubridinga n'amukomyawo netusaba
Oh, yes. Chukuru kuto ni chuko, okubleeding, ndoza chuti chula chukuru kuto. Olu, omusayi nekukoma. Nekukala. Nekukala. Katonda alina ebintu byakola nti n'omwana akulidde mu nnamaana bamugyamu onseke waliwo omukyalo bwe twogedde ku Mr. Kyangolona ali ku screen ya ebeera ku screen ojja kubeera ngaolaba ekyamagero ekyo bamutaddeko omuwala bamuyitanga Farida yali mukyala mufumbo bawe olwekikyala makerere Farida bamuyitanga Farida yes yalina obugaalubindi yali mukyala mumpimpi mutonotono bwati n'awulira Mungjeno tu saba katunda na kuli biyamani. Kakati yali amaze miaka munana. Yes. Mubufumbo bwa bawe ngataina mwana. Na kamba kangende seta waliyo msaja kubaita Pastor Nyanzi. Bwajja ne musabira ne mutekake mikono naddayo na manya bana afuna lubuto. Bwaita we miezi satu lubuto lutandiko kumuluma bubi nyo. Kusaidiye. Bwagena mudwali ne mulago ne mapaka nti mwana yakulide munseke. Na yetu ina mulongoza kati tulujia wechisukao olusekeru genda kwa wabika mtu wa mazemi yaka mwanana tainalu na asiri kila na gamanti kwa mwana wange echa magero change na juki na antibansa bila kusabisi na duke kesi na ajile kemu lako na ajitele so mtu na duke misinde na jia tiyavuli na nabaku wa msira kati atuka kuchachi sirivu na zeyo deka Nabagama njagala Pastor Nyanzi bamuga tojamula batali wo budebugeza zi nabagama nti mwetaga kakati mukulemerako ne bankubira simu yes omuchala ne mugama nti sorry ozereti mbadde aweda ndiya nkoye nsize yo kuumula nagamba please I want to see you so we have gerecho ne manya nti ali serious ikai ne mugama nti oyo goyogedde na yam akulete kazamleta amuleta waka biyajja mudiro ya imili ya wimilizi emgamba nyabo tula atina lisi mujukira nagamba nuka yegwa nze Farida kuwasabira funo sizala na funo olubuto kwanze katino yogera ngo tudde ko wanze naka situla yali mukambwe nyo ngamba katuna na funo olubuto katatu olubuto bwe wabadde lutandisa okukula miezi esatu Uruto ne runuma bengeze mudwaliro teka muskano uruto ruli munseke bayagala kulujja ne mugamba aba sawa balula byeti basobola dusi ndika muna bana na damma singa bade bakisobola ate nalize wano tuwanyi sakati bwanyi sabingambo na yego wansabira okufuna kino kati umana asomoza katonda wo asomoza katonda sali na chakudamu Kubanga nange ngo muntu atenda chiti amu na yegundi emberebere gwe nasoko kusabira bano ba changolo abo bazze ko buzi nayo ne gwe nasoko kusabira nga sisabira nga kumira ke ku muntu kwati oluto lukulide mu seconds na sabanta lugi nokutia ndozo chitia cheta akaba doctor nyate ba doctor tibaina cha kudda mu baina kulija mu bujja Katonda yeka nga yasobola okuziza olubuto bunnabaana. Ekitegeeza musumba nti fe amaaso gaffe gakoma okulaba. Katonda wafe asingawo nnyo. Ye Katonda watandikira. Fe tulina we tukoma mu ndowooza ne mukulaba ne mukukkiriza. Katonda wafe atandikira okutandisa. Gwe w'okomye. Sirowooza nti ne w'okomye atuukawo okutandikira wali wala nnyo. Kati Farida ne mutekako emikono. Ne musabira ne mubuza nti olubuto lukuli decide kinaji ndaga lwali kusaidi yako no ne nsaba ne ndagira olubuto ludde mu nabana ne mubuza oyine okyayine ekikuluma naga mazo okusaba ne mugamba nti omwana ze mu nabana kati ddaye mulago naye tokkiriza kusala nga ate tebannakuza musika era bwe yatuuka eri n'abaganda nedda nkomyewo naye temumusala musoo temuzize musikani kubanga siwulira pain Ne bamuteeka mu kasikaani anti sente zizi. Yes. Eza sikaani. Bagenda okeberanga baga nti omwana ali mu nnabaana. Mwana we yatereera. Oh, glory. Bakyewunya nnyo. Ate tasobola kibuulira bba kubanga musiraamu. Yes. Nga bw'omanyi nti si bangu. Wadde ekyamagero kibaddewo naye.
bali walano kutegere bigambe. Yes. Yakoma ona abo bijulizi nagamba nti banango mwana ali munnabana. Nazaro mwana we. Wow. Mukama mulungi ebazibwe. Amina. Bino ebigambo byaba abakiriza Katonda. Tibatekwa kukapa. Yes. Omuntu yeka. Tuli mu generation nti omuntu yeka yeka ayagala. Biri ebintu bibiri. Bobo yagala Katonda kulaba Katonda omulaba. Ujja muno nyo omulabe. Bobo yagala kyamagero ino okukiriza n'ogiri omusajja wa Katonda. N'okiriza n'oga nti asobola okukola ekyo. Yesu yabuuza abazibe b'amaaso baali babiri n'abagamba nti mukkiriza nga asobola okubawonya. N'abagamba nti esibo. N'aga nti kale kibakolerwe nga bwe mukkiriza. Mirako n'ebagwako. Kubanga baali bakkiriza. Baali bakkiriza. Ekyo kiva ku gwe. Nannyini bwetaavu. Nfuna. Era Katonda akyasobola n'olwaleero akyakola. Nze akaseera ke mmaze emyaka 16 bukya Mukama mpita kuweereza. Ndabye nga Katonda akola mu buweereza bwange. Ndabye nga ebyamagero bikolebwa abalwadde bawonyezebwa. Bitono nnyo ndowooza bye sinnasabira. Abantu Katonda bawonyeza mu buweereza bwo. Bwe tubateeka mu kkanisa tebajyamu. Ekkanisa tebajyamu. Banzijukiza abantu bangi nga si kyabamanyi. Ate nga betwateeka betwakwata ku kamera batono. Bebatono. Mukitegeera bulungi nnyo. Abamu bwe tubajjukira tubawaako obujulizi. Naye kino tukibaleetera okukiyisa ku screen kibalage nti kye twogerako kikulu kuba tujja kwogera bangi be tujjukira nga twabasabira naye nga tetukyabalabako ate ne kugundi titubalinako kukatambi. Naw naye tubalaga ekyo okubalaga nti Katonda afa akyali mulamu neriira akyakola atudde ku ntebe esala omusango okusalira omusango sitaani. Gwe tebakusalira musango lwaliro gwampuliriza. Wadde esaawa eno otambula bubi. Wadde tobiriiko. Oyinza okubeera ng'oli online TV ng'olaba program eno. Naye nga gwe si byoliko. N'okwetaaga tobetaaga. Naye olw'okubeera nti Mukama ekisa kikyaliwo ekyakwatira abaana b'abantu. Bw'ona ogenda gy'ali agenda kuyamba. Tewali nsonga lwaki obeera mwava esaawa eno. Nze sikkiriziganya nakyo. Nakulira mu nnyumba y'abaavu y'abankuseere nga n'emmere temuli. Bwe bulamu bwe twakuliramu taata wange yavuwala nyina emyaka 13 n'ayavuwala kati ekyo kyamubaako kubanga teyategeera Katonda. Yes. Yalimu obusamize omanyi ye rubaala yabuvwaza abantu basabira emizimu naye bwe yatoyagala bikwavuwaza teyategeera Katonda. Toyinza kukkiriza Katonda kubanga Jesus Yesu bwe yafa ku musaalaba n'agamba nti kiwedde. Abantu singa bategeera message eyo n'agamba nti yafiirira nze kubanga Yesu awonya n'omuntu atalokose. Yes. Bw'ajja gy'ali kasitakkiriza n'agamba nti bwe nnaagenda mu kanisa awo nja kuwona omusumba oyo bw'ananteekako emikono nja kuwona ne bwe nnaamukwatako obukwasi amafuta gajja kumpitamu nja mizimu gijja kunvaako mpole okitegeera kye ŋŋamba Katonda afe bw'atyo bw'afaanana. Yes. Kasitozuula justi omuntu kuzuula leero n'agamba nti omusajja yafa ku musaalaba. Lwaki yafa? Ne bagamba nti afudde mu kubonaabona okungi mu muliro omungi mu bubalagaze obungi. Yes. Yafiira mu bubalagaze baatemula mutemule. Oh. Yafiira mu bubalagaze simanyi bwe nyinza kubukomya nze bankubako bomu twali bwayiseeri mu kuruseeri sinze nali nyina nyini kuruseeri nali twalina musumba sebaga mwana n'asumbula sitiki gurunete. Naye obubalagaze bwa bomu ne bwe mbulowoozaako essaawa eno butuuka ku bwongo kubanga obubalagaze bwa bomu kufa omuntu aweweera n'addamu ku bulamu obusooka nga bamaze kujja amasasi mu nnyama biri ebintu nga bikyali mu mubiri osaanawo. Naye omusajja baamukwata ne bamubba ne bamuwanika ku muti ne bamukuba emisumaali ne bamuleega. Nti obubalagaze obwo bwonna bwonna bwayitamu n'obulumi bwonna bwe yayitamu okutuuka okufa awe wali okuzuukira kwaffe we wali okuwonyezebwakoffe kyava ayogera mu Isaaya n'agamba nti emigo kye yagituwonya. Emigo kye gye baamukuba bamukubanga embooko nejjawo omubiri n'ayulika n'atulika omusaayi. Ewa tulisa omusaayi ate nazaawo embooko eyokubiri n'eyokusatu n'eyokuna n'eyokutaano. Obulominga bungi. Naye ng'ekyo ekimuleese si kufa bufi si lwakuba nti yali mubbi si lwakuba nti yali mutemu naye n'afiirira omulembe gwaffe gwonna. N'agamba nti abo n'abalizaalibwa
n'abali jja bwe bali nzikiriza bwe bali kiriza anti nafa ku lwabwe bagenda kutwala ebyamagero byabwe. Nze sirina nze we ntuuse mu maturity gyennyina omuntu gwe mbulidde enjiri n'agaana oba gwe mbulidde enjiri ng'ali mu chachi n'atatola kyamagero sikyalina bulumi bungi kyali ngenze nkula ngenze mmanya bingi ngenze mbikulirwa bingi luli nalina ekiruyi mu buto. Mukama mulungi yebazibwe. Amina. Nga nino mu butonga nina ekiruyi nga njula na balumba mu nyumba mbasabire busabizi. Najja nkula ne nzija nga neyongera okuzuula nti toyinza genda eri Yesu n'osigala kyekyo. Tosobola kugenda eri Yesu emirimu gyo ne gitakyuka. Tosobola kugenda eri Yesu n'otagaggawala tekiriiyo. Tosobola kugenda eri Yesu n'olya emmere. Dawudi yakola atya mu Zabbuli yagamba nti nali muto laba kakati nkaddiyo. Sirabanga omutuukirivu ng'akoze atya. Alekeddwa. Sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa. Newankubadde abaana be nga basaba emmere. Ne bagenda ku mulyalo omusibi omuti abasibo ne banyabo. Tusabayo ekyokulya. Kikafuuwe. Emmere erina okubeerawo. N'omutuukirivu talekebwa. Oli ne bwakusekerera. N'agamba nti bannange gundi gwasekerera tamumanyi. Ekigambo kiri kimu kigambo ninde nkya. Kubanga ndi mutuukirivu. Omutuukirivu talekebwa. Tosobola kukkiriza Yesu. N'osigaza enjala mu nyumba yo. Tosobola kukkiriza Yesu n'obubwa ekyokwambala. Tosobola kukkiriza Yesu obwavu ne bukuluma. Tosobola kukkiriza Yesu endwadde n'ekulemerako. Tosobola kukkiriza Yesu. Amina. Mariji n'egaana n'obulwa omukyala. Oba omukyala n'akugaana n'agasinza kufumbirwako. Omuntu alina Yesu bamuyayanira gorodi. Omusajja yenna ng'alina Yesu. Kyabugagga. Onfuna jekuba. Wanjawulo aganja wonna. Asigulirwa. Nze sigenda kubuulira njiri ya kinnaddiini olw'okubeera nti abantu baakwatibwa olw'okubeera nti abantu baagaana Katonda. Katonda addira omukazi nga nabaana baamusala enseke n'ateekayo olubuto. Asobola byonna. Katonda azaza abagumba asobola byonna. Kakati tewali Mukama kyatasobola kukola. Asobola okuleeta sente nga tumanyi na ngeri gye zizzeemu. Lazima n'ofuna sente because yakuwamukkiriza. Amen. Abantu ebintu bibaliko bya kinnaddiini. You know, ndi mulokole naye munnange ebintu bigaanye. Mwaka gumu myaka etaano. Kiki? Lwaki tokkiriza njiri? Yesu bamukkiriza batya? Enjiri ekugambye sooka omunoonyeeko. Waliwo akabonero k'okumukkiriza. Njagala baba njagala n'abanyiikira okunoonya balingira balinda bayongera munaana. Lwaki totwala kulevu? Tosobola kujja mu maaso ga Mukama n'osigaza kansa. Ne bwe bagambye nti ogenda kufa osigaza. Waliwo gwe bagamba nti osigazaayo simanyi ennaku mmekofe. Baamubika mulwadde wa kansa ne bamugamba nti osigazaayo emyezi esatu. Osaanewo. Ne tusaba Mukama n'amuwonya kansa emyezi gye maamuwa n'atafa. Najja naawe obujulizi ng'asomoza sisaani n'agamba nti pasita bampa emyezi ena. Gyali ena sifudde. Aleluya. Mukama mulungi yebasibwe. Amina. Oyo ye Katonda gwe njogerako. Njagala amagezi gange neeyongera okugaziwa. Omanyi ojja opima Katonda n'omuteeka mu kibatu kyo. N'omubaako w'omukomya. N'omulaba nga yenkana n'omugejesaamu Katonda n'aga nti yenkana nga ddaafe. N'ogira ngu omugejesa naye njagala kweyongera okutegeera obugazi bwa Katonda wadde ntegeerako kitundu naye ekyo ekitundu kye nnaamalayo Katonda kyagamba nja kuba nnyina kye ntegedde. Ntandika buli kaseera okuzuula nti Katonda buli kimu kyonna kyonna ekiri ku baana b'abantu akikola asobola okukikola kubanga Bayibuli yagamba nti nkwebaza Kitange kubanga wampa obuyinza ku bonna abalina omubiri
oyo Jesus yayogera ayogera na kitawe akanti wampo buyinza kubona abayino mubiri yes bonara ino mubiri akati echiche chiri mubiri ko mukama chata shobora tewali wampo buyinza kubona abayino mubiri ayino buyinza kubona abayino mubiri okubakola ko okubayamba okubatasa okubawonya okuba okubagagawaza okubabwa ngo bwetabwe buli Yesu alina spare kubanaba ino mubiri alina spare wabuli chintu oboli msibe wa maso masoko galu ale nsenke yogera tulile oli mulema oine ntumbi twinza ku very no gamba biro biri slight that is a nti omwana yambula obwe buntu acho buzimu chachi no not only chamagero cho loko just wafunya obuloko zino not only chamagero no muntu yenalo nze ndo kankubulira story ya nze Yesu yanchalira nali mubade wachi wanga ekiwanga chano mu kuva mbuto na tandi ko kutegera nti ndi mubade wa muto wa mutwe na nyine emyaka nga ena twene kutandi ko kuno mabuli mwezo kuboneka mtwe kakati jinagena nga kula nga mvubuka ngo bulumi bujja bweyongera chonga chikula chonga chikula mama wange yangama anti gwe omutwe gwe guli kutta munange nawe kukute ogo tata wange gwe gwamutta ate ne mama wo owe vira naye gwe gumuluma in fact gwe gwamutta kati mama ga chimanyi nti nange ngina kufa mtu kalondo zikava kubukoje twe gwanoma buli mwezi oguboneka mbe naye olunaku olumu nali ngenda kwetta kubanga gwe gwanoma nyenye kisuse na inange jirita yange yabiranga kamenza emitwetwe kati bwe nali ku kitanda nga mpulira si kyasobola na kwekyusa kye nankunuukiriza nti era akajirita nga mumagezi gange ndowooza nti bwe napasula ku musuwa guno naguno obulumi bunaakendera kuba olokoke kati mu kuteekayo omukono ate akajirita nasenda kasende ne kagwa Yesu ngaakutaasa Yesu ngaakutaasa okufa obulono omusajja atase kinini kyawanga kirimu okufiira awo nga tekinnalokoka kati ate nga tisobola kwekyusa oba kuva ku buliri genda kajayo kubanga obulumi bwa bankaabira nako waliwo bannyina zaabo baka banoka abanga balaba ŋŋenda naye mukama nazza bibye bwe nalokoka Yesu bwe yankyalira amen ekiwanga kyakomaawo era nze kyemmanyi kiri kimu nti tosobola kukkiriza Yesu n'osigaza mbeera yonna tekiriyo era eyo enjiri ŋŋenda giddamu omanyi olw'abantu be tubeera nabo olw'obutakkiriza bwabwe ate tutya okubagirayo amazima gonna noga nti oba tekinaamugoba bugobi naye eno enjiri ŋŋenda giddamu kubanga gye nalokokeramu era gye nabuliranga tosobola kulokoka sirimu n'asigala mu nyama newakubadde waze naye simanyi bwazita obanga yenkanawa simanyi kyoli embeera yonna gy'oli toyinza kujja mu maaso ga Yesu kakati wano ebigambo byembuulira gwampuliriza kitwetaagisa okukkiriza kituufu walokoka leero tonnakkiriza Katonda Ibulayimu kyamutwalira ebbanga nga Mukama amuyise mu Luberebire 15 wakkiriza Katonda namukwolesebwa mu kirooto Bayibuli bwe yafuna okwolesebwa n'akkiriza Mukama namugamba nti okuvaawo yali alina kuzaala kakati okukkiriza kintu kikulu nnyo Mukama mulungi emazima bw'okkiriza Katonda buli kimu kyonna kyonna ekiri kulamu bwe kikyuka ennyambala y'ekyuka endya y'ekyuka n'entambula ekyuka kubanga agamba nti ye Bakolinso 8:9 yeefuula omwavu bwe yalinga bwe yajja mu nsi yafuuka mwavu n'okufa okufuuka ku musalaba obwavu bwe butugagawa kati ekyo kitegeeza nti buli muntu yenna yenna eri Yesu asobola okugagawala tewali kikugana kuba mugagga kubanga olimu Yesu yafuuka mwavu ku lulwo emigo gye gye gituwonya nze nno nzikiririza mu mirako amagezi gange gonna nti omuntu asobola okutoola ekyamagero amen ab'emikwano obudde butusalako naye akaseera ketukyalinayo mu njiri eno bano baali bantu b'e Gennesaret kakome wano bo bakkiriza Katonda Bayibuli egamba nti bwe yajja ne bamumanya nti yeye
Zula and Yoko. Katichikulu nyo kumanya. Yenjiri jendimu enda kuzuna mwerisa. Yes. Chikulu nyo kumanya. Amen. Amen. Chikulu nyo. Era munjiri yange dako wanungenda kujuliza wakulu nyo. Mkama mnunji ya mazuri. Chikulu nyo kumanya. Nti omuntu azize mu maso gaffe. Omuntu abuulira enjiri. Omuntu asaba. Siwa bulijjo. Siwa bulijjo. Oh, yes. Amen. Amen. Ne bagamba nti olw'okubanga tukuzudde, waliwo n'akakozesa obugambo bubiri. Mu nsi yonna eriraanyeewo. Ne bamuleetera bonna abalwadde. Ne bamwegayirira. Bakome bukomi. Lukugiru lwa chambalo chi. Oh. Echo chibamu gamba anti katukomebu kome kulukugiru kubanga baamu manya. Wende ba mazo kukiriza. Ba mazo kute ba zude nti ono muntu mulala. Oh. Siwa yes. Bulijjo. Mm. Nga wakati mu Bayisirayiri abantu bamulaba bulabi. Mm. Kubanga namba nene ya mulaba anga bulabi. Atenga baine bizi. Yaita kubanji nyo. Yaita kubanji. Neba nune baamu manya. Nibamu kuwata kubu kwasi ulimkwada ya janga kuwata kubu kwasi nga awenye zibanga. Kuwata kubu. Yes, neka kati wechiri. Yeranze wenche kiliza. Nti omuntu na avayo. Nga atege. Nali mkuru saidi emu. Wande. Omukazi. Abantu bali baitilivu nyo. Kakati na wagusa. Na inga tasobula kuku. Tasobula kumbu lila chizuchi. Chiyakola kwe kukwata kungato. Na wagusa mbatu. Na kuwata kungato watu. Amufuta lega mbana aguri. Ochitegede. Yes. Echo chiyali abikuliddwa mu kisere ekyo. Katonda kati bwe bamanya Mukama, bwe bamanya Yesu nti ye Yesu omwana wa Daudi, ye Yesu akole byamagero. Ngati nimamugamba teweemenya. Yes. Fitukome ko buko, fereka tukwate ko bukwasi. Kijja tumala. Amen. Amen. Nebato olivi ya makiru ya mwenye baonyeze. Kwa wange yu yungkula ya katonda. Katonda kasitomu kiliza. Njaga la kuzamua maanyi gwalia yu mpano wangiti. Oh. Embera uinzo kubango olimu mbera nene. Enanga bako zecho nene chisoboka. Utambute wanji na ye kiliza Yesu. Toke na kusigala chichu. Kiliza katonda mkama agenda kukulilicha makiru. Chona uva mbele fana netia. Uvo tambuli ambula mfana nautia. Uwe bintu ya gana vitia. Mkama asomoro kuonya. Mkama asomoro kuchusa na kuwe mbele na awe. Mkama asubulu kuchusa na kuwa mwami na awe. Mkama asubulu kuchusa na kuwa mchalo mnonji. Mkama asubulu kuyamba na kuzimbile nyumba. Mkama asubulu kuchusa na kutualajo ya galo kugenda. Mkama asubulu kufure nsonga. Kala nechuka, nebagamba siyori. Ngoline bifana nyibibi, amirundi yebili. Icho chinyuma. Ngoline chifana nyechaso kanga chiga manti ononga mnaku. Ngoline chifana nyechoku bilinga chiga anti atono onga wabeyi. Mugaga. Nga mugaga. Langira. Biyo, usubulu kufuka kale bili. Songa wali badobira kukala emu na ye omuntu tabira kukala bibemu osobola kufuka ekirala. Yes. Mchifucho kufuka skeleton no fuka kichomuwendo osobola kufuka we wao abado muto nnyonga bakubira ne ndulu noteka katesi kuli omubiri ogwe birwadde manye sitali ayino mbiri gwe birwadde omubiri omulamu oguwebwe ekitiibwa. Amen. Amen. Osobola okufuuka ky'oyagala. N'olabika bulungi. Yes. Oba oyagala kubeera modo naye nga si kwana mama gumba. Osobola okifuuka. Wow. Simanyi bigambo biyinza okubanga bimpeddeko. Osobola okubeera ensonga yonna mu maaso ga Mukama. Kubanga yaweebwa obuyinza kubona abalina omubiri. Naawe osobola okubeera ekintu ekirala ekirungi ekisanyusa abansi n'abantu ne Katonda. Mukwano gwange gwampuliriza oba ndaba. Njagala okwate wakuluma, njagala okwate ku kizibu kyo, bakkiriza olw'ekizibu kyo tusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Yakobo ne Isaaka gwe Katonda asinga, mpayo mikwano gyange bonna abali online. Leka ekisa kyo n'okwagala kwa Mukama kibakomeko. Abamu balwadde, abalala baavu, abalala tebalina ssente, abalala tebalina mirimu. Naye olw'okusaba kwe tulimu ne testimony yenu, leka testimony yenu efuuke amaanyi. Kumanga yote guamu maanyi. Deko ujuli zivu na bufuke nsonga jebali. Mubakomeko. Endwa dezo na.
nzocho omuliro kuva mu bantu abo buli muntu yenna ali online nangirira omuliro gyoli mukama kuwonya katikati enamba golira omuliro omulogo namanyige magombe gwe naga kusibaga kute esawe buli ekirwadde oba kirwadde kya kikansa presa sukali n'ebirala gautu n'ebirwadde byonna ebikwata mu nabaana ebikwata ebireeta ebizimba ebireeta entunuka ebireeta omutwe oguluma amaaso kutala bamuzibe ebikibi obutawulira obutayogera amaanyi g'emagombe gonna gonna agakutawanya ekyakwata mu miro sukali simanyi HIV nyokyo omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ogwo omuzimu gw'obwavu ogukubuza omuliro gukobere okuva ku bujjajja okuva ku kikangu wamba mu linnya lya Yesu. Nangiri ya mafuta joli kwa asubidu ote iwe okufa kunjegeri. Na umurwade wenyeze kwa kakati mulinya liyamu kamafe. Bobanga tuli wala na kuanga. Bobanga uli wala mkuanga. Beda nga kumisavisi za feza sande. Tubeda online TV. Bobanga uli mkuanga liwa Uganda. Jangu mkana wange. Jangu tuchalideko. Jangu tusabeko na wawo. Toke na kusikala chishimu. Mulinya liyamu kamafe. Sika dembi kwa msumba hino nyanzi. Sarongo Israel. Owa Seta Victoria Cathedral. Nako mweleza wa msumba afe. Kama wa umu sana.